Ekitabo kya Mikka essula esooka. Ekigambo kya Mukama ekyajja eri Mikka Omumolasuuti mu mirembe gya Yosamu, Akazi ne Keezeekiya bassekabaka ba Yuda kye yalaba ku Samaliya ne ku Yerusaalemi. Muwulire mmwe ab'amawanga mwenna, tega amatu go ggwe ensi n'ebyo byonna ebirimu. Mukama Katonda abimujulirwa eri mmwe, Mukama ng'ayima mu yeekaalu ye entukuvu. Kubanga laba, Mukama ava mu kifo kye, alikka alitambulira mu bifo ebigulumivu eby'ensi. N'ensozi zirisaanuuka wansi we, n'enkonko ziryatika ng'ebisenge by'enjuki mu maaso g'omuliro, ng'amazzi agayiikira awali ebbanga. Olw'okwonoona kwa Yakobo ebyo byonna biribaawo n'olw'ebibi eby'ennyumba ya Isirayiri. Okwonoona okwa Yakobo kiki? Si Samaliya? Ebifo ebigulumivu ebya Yuda kiki? Si Yerusaalemi? Kale ndifuula Samaliya ng'ekifunvu mu ttale, ng'ebizabbibu ebisimbe. Nange ndisuula amayinja gaakyo mu lukonko, era ndyerula emisingi gyakyo. Ebifaananyi byakyo byonna birisekulwasekulwa, n'empeera zaakyo zonna ziryokebwa omuliro. Nange ndizikiriza ebifaananyi byakyo byonna, kubanga yazikuŋŋaanya nga ziva mu mpeera ey'omukazi omwenzi, era ziridde eri empeera ey'omwenzi. Kyendiva mpowoggana, ndikuba ebiwoobe, nditambula nga nyambudde engoye zange, era nga ndi bwereere. Ndikaaba ng'ebibe, ndijoona nga bammaaya. Kubanga ebiwundu bye tebiwonyezeka, kubanga kituuse ne ku Yuda, kituuse ku luggi olwa wankaaki olw'abantu bange, era ku Yerusaalemi. Temukibuulira mu Gaasi, temukaaba amaziga n'akatono. Ku Besuleyafula neekulukuunyizza mu nfuufu. Muyite muveeyo, ggwe abeera mu Safiri, ng'oli bwereere era ng'okwatibwa ensonyi. Oyo abeera mu Zanani tavuddeemu. Ebiwoobe bya Beswezeeri birikuggyako ekikondo kyakyo. Kubanga oyo abeera mu Malosi yeeraliikirira ng'alindirira ebirungi, kubanga akabi kasse kavudde eri Mukama ku luggi olwa wankaaki olwa Yerusaalemi. Siba eggaali ku mbalaasi esinga embiro, ggwe abeera mu Lakisi. Oyo ebibi kwe byasookera eri omuwala wa Sayuuni, kubanga ebyonoono bya Isirayiri byalabika mu ggwe. Ky'oliva owa ekirabo Molesesugaasi eky'okusiibula. Ennyumba za Akuzibu ziriba ekyobulimba eri bassekabaka ba Isirayiri. Nkyagenda okuleeta gy'oli, ggwe abeera mu Malesa, oyo aliba nannyini ggwe. Ekitiibwa kya Isirayiri kirituuka era ku Adulamu. Weemwe osalire enviiri abaana abakusanyusa, gaziya ekiwalaata kyo ng'empungu, kubanga bakuggiddwako bagenze mu kusibibwa.